njagala buli muna Uganda oba onjagala oba tonjagala for the first time kulwensi ya fe Uganda mugula amaso nchidamu for the first time obo wagira NRM obo wagira FDC obo wagira Jema obo wagira DP mugula amaso era njagala mwetegereze tulwana n'ekintu fenna kye tutamanyi nenga ate abakimanyi mutuwakanya kitambula kitya mu Buganda mu Luganda tugamba nti naworovu akulu obutikompola mpola bwe ngamba nti naworovu akulu obutikompola mpola omuntu amanyi Oluganda yanga yagulukuguka aba amanyi kyenjogera we tugambira nti ewali omukka tewabula muliro buli olabe wantu nga wanyoka omukka manyi ekidda kugenda kubeera muliro ekiri mu Uganda olwala kikulagalubona nti waliwo ekikyamu ekiri mu ggwanga lwakuba tebakyakisiriikiri waliwo abawuzi b'omunyama ababuzaabuza eggwanga okuliroosa nti eggwanga liri mu mbeera ntuufu nga teri mu mbeera ntuufu bano be wali abawujja obunyama kansokere ku kino buli kyonna ekigenda ku terefayina y'omu Uganda Kenwery Station ezo nabaziyita diversion kujja mawulire bantu kubuuza ebibuuzo kyekigenda mu maaso mu Uganda njagala sooka bagamba ekisookera ddala byonna ebigenda maaso mu Uganda simanyi ono agabye emmere simanyi oli akoze eki simanyi ezo na diversion simanyi ono yawasizza ono simanyi bamugobye mu jiso ezo na diversion super waliwo ekintu ekiwunya waliwo ekintu ekiwunya mu Uganda kyekunta nategeera kyekiriwa okubuzaabuza kungi nnyo nabagamba nti radio stations ne TV baziwa ensimbi okutandika okufulumya emboozi ezitakwatagana ebifaananyi bitakwatagana ne video ezitakwatagana eziri doctored oba eziri edited okubuzaabuza eggwanga okubuuza ebibuuzo bikye bigenda mu maaso mu Uganda we twogerera essaawa zino ebibuuzo bibiyizibwa biri bisatu yo seriti bahabula otabayisibwa mutano wakale kizaali luddawa kyekibuuzo ekisooka ekibuuzo ekyokubiri Muhoozi Kanyerugaba Kanyerupama ali luddawa ekibuuzo ekyokusatu a speaker wa parliament ya Uganda Jacob Oulanyah ali luddawa kyekibuuzo ekyokusatu teryasobola kiddamu bano kyebasinga okukola kati kwe kubuzaabuza njagala mbabuli bannayuganda mutegeere bulungi mwenna mu ssomo abantu bye basoma ery'amawulire bakoleramu esso bayita photography ne videography photography kwe kusoma ne wekkaanya ekifaananyi ekiyimiridde oba ekifaananyi kye bayita omuzimu ogwimiridde n'omuzimu ogutambula bwe ŋŋamba omuzimu ogwimiridde kye tuyita still photo bwe ŋŋamba omuzimu ogutambula kye tuyita video wali bakiyita videography wali bakiyita ki photography kati omuntu asobola okulaba ebifaananyi bino n'abijjamu amakulu n'abitegeera benjagala okwogera nabo kati right now abasigadde ngenda basomesa musomesa ekisookera ddala tutandise okwekengera muvumenti z'ebintu ebitambula ku social media ne ku TV ne ku radio stations omu Uganda ngeri mu bifumbirire kino kituviiriddeko okufuna information okuva mu drone ezimu nga zitugamba nti ne konvoyi yeyali omukulembeze w'eggwanga Yusuf Bahabura otabasira mutano wakalekezi baziteekamu ekizenzengere kyefuula nti Museveni bazivuga okwetoola Kampala nga batiisatiisa abantu eyo siyo Yusuf otabasira mutano wakalekezi ezo konvoyi baziteekawo okubuzaabuza abantu nga kyetuyita mu Luganda oba kyetuyita mu Luzungu kyebayita decoy okubuzaabuza abantu waliwo ekigenda mu maaso kyemutannamanya naye ng'ate kikulu nnyo wano wentandikira okubagamba buli lw'olaba ekifaananyi kyonna kyebataddeko mutimbagano kyetegereze muzzeeyo ebirowoozo byammwe kyafuluma ddi muzzeeyo ebirowoozo byammwe kamera zitulina ennaku zino za mulembe nnyo to the extent basobola okukuba ekifaananyi mu meters 10 n'olabika ng'oli live and clear basobola okuba ekifaananyi mu meters 2 nga kiri live and clear ebifaananyi kati ebifunwa byonna bisiwufu tebitegeerekeka tebiragana background ng'eri clear bwe tugenda mu video video zibazanye naku zino ku mutimbagano bagatta amalowoozi ne bagatta ne bagatta ebifaananyi babigattagatta babireeta obibalaga nti oyo muntu aliwo ekituufu kiri nti abasajja bali mu kutya bali mu kufumbirira video bali mu kufumbirira ebifaananyi obiteekawo njagala omuntu amanyi nti obadde olaba firimu ebbanga ddene nnyo omusajja gwe bayita VJ Makasaba oba junia oba jingo bakugamba nti guno printi muggo firimu firimu printi landani mu Uganda kamera mweziri ezifulumya ebifaananyi eriri kiriya lwaki ebifaananyi bifulumya ennaku zino byonna biri ddaalo nga tebirabikako bakagula ntogiraba video tezitegerekeka waliwo kye tuyita ebigambo lips omuntu ng'osoma ebigambo bino omumwa nga gutambula n'ekigambo ky'oyogera gesture bibikolwa body language ng'oyogera omuntu omubiri guzanya ennaku zino video ezifulumibwa ku bakulembeze baffe tezikyakwatagana ebigambo tebikwatagana muwa
ebikwata bikwatagana mbya venue oba ebifoko bat ebifowazanyura videos naba kwa da video tebikwatagana kitegeza nti waliwo ekifumbire kigenda maso kati njagala bagamba okusinzira ku drone zange zimaze a week 2 na ku 3 tezira mahozi wali. The same applies to yourself utabasifa mtano wakarichi zimaze week 2 nena kumpa wekaga tezimanyi yourself utabasifa mtano wakarichi zwali echo kibagambi olwalero. The same applies to Jacob Olanya. Teri amanyi Jacob Olanya wali abantu basatu baliko question mark where are they right now, but nobody can tell you where are they kubanga obulimba bususe kati njagala baga abanda Uganda tubenga abantu abakulu era nga tulowoozanga abantu abakulu njagala abantu bekikwatako banda Uganda mutereze gwanga lino mutegekere gwanga lino ng'obudde bukyali kubanga ebintu biyinza okudya temujja byagala ntandise bwenti omu kubateekebwawo okuwujja obunyama n'okubikka ku bwereere obwensi obw'ebikolwa ebikolebwa mu ggwanga essaa zino gwe bayita omumpembe retard kano kiza besige kifeefe. Omwami ono akoze omulimu gw'amaanyi nnyo mbajjukiza nti omwami ono yeyalwanako mu nsiko ne Museveni era yeyali political commissar w'ekibiina kya National Resistance Army oluvannyuma ekyeyibula ne kifuuka National Robbers Movement oba kyemuyita National Resistance Movement. Ono tavangako ku mulimu guno ne wankubadde kati ye fulambu yakole yakulira FDC oba yaliko omukulembeze wa FDC ono akyali political commissar. Political commissar yalwa ye mukungu yenna abasobola okuzannya n'okutereeza n'okutambuza okukola enteekateeka yonna ebyobufuzi kubitambulira ku mitendera gyonna omuli obukodyo okubuzaabuza okufuga okulonda n'okukyusa ebintu byonna byaba byagadde nga nekyakola essaawa zino mwekiri. Nzize mbagamba nti omwami ono akolagana Yusuf Tawasiwa mutani wakalekeza essaawa zino nga muwakana. Wetwogerera omwami ono nabagamba recently nti omwami ono batandise omuwa airplay nga balina kye bavuga balina kye bahikirira ebibuuzo bingi ansa ntono. Wetwogerera omwami ono TV station omulumba maka ge omujjako interview kubikwatagana ekirwadde ekiriwo. Remember ono musanji w'oli eyaliko omukulembeze w'eggwanga Yusuf Tawasiwa Tawasiwa mutani wakalekezi bayagala ku mukazi omugo bayita Wini Byanyima. Museveni yoseri yaliko omukulembeze wa Uganda oyo ye yali bawa Byanyima yasoka yaliko president wa Uganda Yusuf Tawasiwa Tawasiwa Kalekezi oluvannyuma ono najja n'amwagala bakola eddagano zitategerekeka kati yoseri tiba yaliko omukulembeze w'eggwanga Yusuf Tawasiwa Tawasiwa Kalekezi ate yasayiningira oli Wini Byanyima emirimu gy'abamututte mu UN era basisinkane bakola emirimu gyabwe. Lisente mwamula bako ngalino mwana wa mujja we owa Janet Kataha Museveni mama assassin ngabali naye bali mu kitundu ekimu mu Bulaya ngabali mu kulya dance ozino tano mwana wa mujja to the extent nti mulingaga bagama nti mwina gumukimukola kiki musanyukira kino njagala kibategeeza abantu bano babadde mu banga ngabakola emirimu gino era ngababuzaabuza kati tutandi kano kiza besije nagamba ninasira basi yo namba ekwatagana ku history wonkulabula omulundi gusemba yo olinee teekateeka eyo kutandika okuweka nakasa mu Kampala n'ebitundu ebirala okubuzaabuza abantu okubajja ku kibuuzo kibabuuza ssente zaakuweereddwa olwedde wakitandiseeko dda n'abantu baba FDC nga bakola meeting ez'okukyankalanya babuzebuze eggwanga gweke nnyini ssente zaakuweereddwa otandise okugenda ku TV ne ku radio stations ng'obuzaabuza abantu okola ebintu bitategerekeka twagala kubuuza mu myaka 3-5 mwe gye mufugidde eggwanga n'okulibuzaabuza nga political commissar kliniki yeri tudda wetunde ddagala ani gwali ojjanja beko all along mu specialization gye watwala mbogambo oli doctor abantu bafudde baweddewo gwenyini gwa jyoga buli muntu agenda kufuna korona wayimirira ku ki kati kino kye kibuzo kyanje kubuza ojje walaavu essawa zino erumirwa abanda Uganda okujonga tokola diversion kati ku information ejenda bangambye nti gwe kenyini wa wewe nsimbi okole diversion era oteekateeka okuteeka okwekala kaasa mu Kampala bitundu ebyenjawulo obuzebuza abantu musajja gw'obumulako ezo kale bilijoine ya buru nenziru gavujo kanubia mwama sono yogiranga atasude wewe umuzeko tuchimanyi tunyonyeleza rekodizo nawe guo mkubanyalu andaba jamu Uganda kwebu zabu zan tulimunda Uganda nwe rekodizo zisoma tulimunda Uganda piwa okujongo tuprove is wrong echi soka erikolwa musanji wo yaliko mkulembeze guanga yusele utabasele mtani waka lechezi biyakola nawe bimini biyokula olimusajja mzimu nyo esi ya ndia gadi nakulabula negamba weso nyo webintu yoku diverting abantu esi ya ndia gadi okumanya nyoka kuzara yani aliruda wache cha motukako here comes oyo musajja omutima gwayo za temuloza anti ya kufuna bufunyi akuze na gombu tufu omusajja oyo enkola yaliko mukulembeze gwanga Yusuf Tawasiwa mutani wakalezi giya kula kitawe kalechezi
oyo tade kano chizabesi ye chifefe jiyakura nyena kati muza nyena batemba manyo oyo mwayo gere danga abogoka ze oda zao edabi ebiragiro munange lwatu elulibuno omwami yonga agende makerere okusoma bagende makerere okusoma ngalika kitawe ngalika alika nyina emabega jiyaliali nyina kitawulu amalo kitawa besi jiyalu amalo kufa nyina besi jenga afuna omusajja omulala bafuna omusajja omulala nga amufunisa olubuto ono nategera nti nyina yafunye olubuto olw'omusajja omulala bwe yava ku ssomero yajja mukambwe nnyo yatuukira yasanga nyina ali ku lubimbi alima n'amubuuza kiki ekyakufunisiza olubuto omukazi n'amugamba nti tolina mateeka ga kumpa kubanga gwe oli mwana nzala muze tosobola kumbuuza n'amubuuza nnanyini olubuto luno omukazi n'agaana okwogera omusajja yakwata nyina n'amukuba emigere ng'ali ku lubimbi ejaviirako nyina okufa ile ya faina norubuto munda oyo besiji ya tanyina kenyini bayo ni jajire tangiri full ya tanyina ya mkube migere uloku wanti ya omusaji ya mfu ni sorubuto siye chitawe na amwetida kati bia vizimu evi genda ibalondo la mpaka na kati bulichimbo chiri kati na kugamba weso ni ukula diversion no kutisaba na Uganda ate mchile medeko uchachikoli lako kati mkulu ngenda kuta andikako oja kuda nsose kute kakao katono nyo kati intandise wetuogerera njagala mbere nga abantu bakuru nga mwekkaanya ensonga nga bwe zitambula wetuogerera eggwanga lino lirimu ebitundu tundu ebiwere ebina nga buli omu alinako ekiwayi kye njala bawa amawulire agatalinda wetuogerera SFC erimu ebiwajebi maama assassini alinako ekiwayi kye n'omuvuuka Muhoozi Kanyerugaba esaazi n'atalabikako alina ekiwayi kye kimuwagira naye buli kiwayi kino kiriko abantu abasookerwako ze tuyita core pillars ezo zikyasasulwa abali ku madaala aga waggulu the entire FC bali bakulutu bamaze emyezi musanvu nga tebafuna adde akomungoye nga tebafuna wadde akomuwallet ze tuyita ensimbi emyezi musanvu nga tebafuna nsimbi already eno division mu SFC ereso was the extent nti buli omu ayagala kulya munne wetwogerere sawa zino tebaba kulimba wadde okuwa ensimbi nti ba permanent secretary abalondeddwa abantu abakyusiddwa mu ministry n'abawaddo bwa advisor nti kwabaddeko Museveni gwe yawandiise nedda bano be bantu abali emabega w'okulonda abantu bano ennaku zino Odrek Lwabwogo yatambula mu state house zombi era ng'awa ebiragiro mu state house zombi era nga ebiragiro bisinga abijja wa mama assassini omukyala Janet Kembabazi mu meeting eyatudde neronda bano bonna simaye ba panel secretary simaye ba aniba ambassador simaye ba so Odrek yakuliddwa Odrek Lwabwogo kenyini kiri wachi wanuka yabaddeko kwabaddeko Janet Kembabazi mama assassini wepo ne patience Museveni Lwabwogo be bantu basatu be bantu bana abali mu control yegwanga Uganda wetuogerere sawa zintu bakulya sente tebageza ne bakulya ekikumi Janet Kembabazi mama assassini Odrek Lwabwogo omutuzi w'ebiwoolo omusezi Patience Lwabwogo ne kiri wakiwanuka be bali mu control yeggwanga era ebawa ebiragiro era kyovuna nti ebibuuzo bingi nnyo ku bantu abalondeddwa nga ne yabalonze kennyini tamanyi nti abawadde obuyinza tebaddamu ne babalimbirako ddala wadde n'olumu waliwo ekizibu ekigenda maaso mu ggwanga ne tebaagala kitubuulira kati ntandise bwe nti besi gye nkumaze nja kuddira olulala appointment nzibabuulidde njagala buli muntu yenna njagala mumpulirize bulungi nnyo buli munnayuganda yenna nkimanyi nti mwagala nnyo ebintu ebya layisi nfunye information nti waliwo ebimotoka ebitunda ebyokunywa ebya layisi nga bijjira ku nguudo za Kampala n'ebitundu ebirala nga bitunda ebyokunywa bino ku ssente za wansi okusinziira ku miwendo gye birina okutundibwako bannayuganda abaagala okunywa nkuzibwa abaagala okulya nkuzibwa n'okwenywesa mwegendeze bimugula ku bbeeyi ya layisi mujja kufuna ebizibu mukitegedde bulungi nnyo ekyo nkimaze kati ngenze ku mukulu omulala mukulu Charles Atwine wavaayo wanoyogera ebigambo bingi nnyo nti era abantu bakkiriza okusharinga information n'ogamba simaye munoonya okunoonya ekisoke kubanga buli muntu waddembe okwogera kyayagala naye nakusaba obujulizi bwakula which is okay kuba tobulina njala okugamba public nti okubika eyaliko omukulembeze wa ggwanga Yoweri Museveni mutabani wa Karekezi yali inside job within the state house nga baagala kukwatirako nze kamwa kwogera n'abavubuka abanupu abamu be bali baagala okukwatirako era nga n'ensimbi zasasulwa mujjatula gye bijjako eyali inside job nti baali basasudde ensimbi empya n'enkadde mbu abantu bavee babikeyo Yoweri Museveni mutabani wa Karekezi bateekewo diversion nga balina kye babikkirira essaawa zino
that was inside the job yasasulibwa obulungi ennyo era nga babikola bulungi nnyo n'okutiisatiisa abantu mune mwaletera Charles Twine ngajja ayogeranga omuntu eyayitako ko mu kivulu ate gyatamala bbanga ddene n'asibira mu katanga nga yeewoloza nti yasinga amagezi kati Charles Twine yaani mukulu wagambye nti mugenda kuntekako bakuntumye nze yanziza zijje kubanze sina kyentya mwatadde wolokosole propaganda mu yenga sina genda bulijjo bagamba nga mugano kotegera nti government yomupembe eyaliko mukulembeze gwanga lisolo tokusana tono wakalechezi yesingo kola propaganda diversion black amairunga muwakana nze bantadde ke bigambo bingi nyo bibali nyo bibali nda kubanga wandi kole ekintu okulumya gundi no wenzika ngo yabe muyambe kiriza nkibaddiramu wandi kole ekintu okulumya gundi no wenzika ngo yabe muyambe kiriza nze bino byonna byemwakoze sibina kye binkola kuba sina kye njagalako wabula kino chanjo chanzi kye yokutegera okumanya nti ebbanga lya myaka 3-5 mubadde mufuga banna Uganda temwina wa kisoka experience ekyokubiri mwasoma ekyokusatu twategedde tuli under military siege oba tuli under military rule kooti tezikola era kye mwavudde mulaba nti ne kooti yali esazewo nti teri civilian muntu wa bulijjo akirizibwa kukozesebwa mugavu asikirizibwa kukozesa mu kooti y'amagye nga bakozesa wenyi doti n'obuyinza bwe bwamwebwa omumpembe yaliko mukulembeze w'eggwanga lisolo tobasanga ntono wakalekezi n'agamba nti tekikkiriza omuntu bw'abazizza omusango